tena baga katonda tebamubuuza bibuuzo. Aa, katonda abane ensonga ze lwaki. Asalawo naga nti ekintu kino kibeere bwe kiti era abane ensonga ze lwaki asalo naga nti kino kitambule kityo oba kitambule kityo. Amole gongera okubanga galaga omusajja amayikiddwa nga Joseph Tamale Mirundi azaalibwa omwaka ogwa 1964 afudde omwaka ogw'enkumi bbiri 2024 gwe yasoma okubala era nga ticha wa mathematics bwe yajjanga mu kiraasi tewaddukanga ojja kukwata 2024 otooleko omwaka ogwa 1964 bakalukyuleeta ejja kukuwa nti omusajja afudde wa myaka 6 egy'obukulu emyaka egyo naaba akyali muto mukwano gwaffe atuuliriza adde munnamawulire omutendeke ate omukugu omuwandiisi w'obutabo ate era omutunuulizi w'ensonga asinga nnyo okukola erinnya ng'alabikira ku mikutu egy'amawulire egy'enjawulo okulwa amaradio ssaako n'amativi ate era ssaako n'emikutu gya social media. Umaka gwali gwanko mbili ya makumi ya bili mwebili. Ono yasobola okubanga ateko ono olupapula olwa online. Kwa yasinzi lango okubanga ateka yuko amawulire. Atesa akono okubanga afulumya ebintu ebyenjawulo. Agenzo kufuna kwa olwalero ng'enakuzomwezi yafudde ekiro enakuzomwezi 13. Omwezi ogw'omunaana omwaka gw'enkumi bbiri makumi abiri mwena. Era bwatyo n'afiira mu ddwaliro erimanyikiddwa nga Kisubi Hospital gy'asobodde okubanga afiira. Tamale Mirundi yasomerako ku ssomero erimanyikiddwa nga Lubaga Senior Secondary School ate gye yava n'asobola okubanga yeegatta ku Makerere University. Ng'amaze okubanga atuuka e Makerere University yasoma amawulire ate era ssaako n'okusoma propaganda. Propaganda kubanga kufuula bigambo na kukuba palapase bwetyo tusobola okubanga tukyogera. Agenza okufanga yevuma ekibiina kya NRM ekiri mu buyinza era mu bigambo bya Tamale Mirundi agamba nti ezimu ku nsobi ze yasingira ddala okubanga akola mu bulamu bw'ensi zaagenda okubanga yejjusa mu kaseera kano kwegukkiriza okukolera mu gavumenti ya Mwami Yoweri Kaguta Museveni. Bigambo bya Tamale Mirundi watu bagenda maso n'okwa yagamba nti ezimu ku nsobi ze nkyasinze okubanga ankola kwegukkiriza n'enkola mu gavumenti ya Yoweri Kaguta Museveni. Bibi n'ebigambo bi the mistake I made in my blunder, the biggest blunder I have made in my life was to join the Museveni government. I see. And the best decision I have made would have been in a good year. I was a very powerful rich man. I hate you more than hate yourself. I killed my political career by joining Museveni. But I made the best decision not to accept Museveni's humiliation. I see. Bigambo bya Tamale Mirundi bwatyo bwaze abyogera aze ayogera kati ng'omusezi agole essowaani. Mu nsonga za Tamale Mirundi agamba nti yakola ensobi yali nnene nnyo bwe yasalawo okukkiriza okujoyininga gavumenti ya Mwami Museveni bintu bingi bye yafiirwa olw'ensonga nti bw'atuuka mu gavumenti yasangayo mafiya bangi abaali tebaagala mazima ate ng'ali musajja ayagala okukolera ku mazima. Kale kino kyasobola okubanga kimwonoonera ebintu bingi nti waliwo n'abantu abamu abaamukyawa olw'okuba nti yasobola okubanga yeegatta ku gavumenti ya Yoweri Kaguta Museveni. Tamale Mirundi takoma okwo yagenda maaso n'okubanga alaama yagamba bwe ndiba nfudde bino abantu bye bafa ne musooka mbatwalako mu kkanisa. Tamale Mirundi yagambye yagenda okufanga alaama era gatte muntwalanga mu kkanisa era n'agamba n'abantu bifo kimwe balina okubanga bamuyisa. Mirundi agamba nti aganye yagana okugenda mu ddwaliro ng'akyali mulamu nga tanafa. Lwaki mu kkanisa ng'akyali mulamu lwaki ate mumutwalayo nga mufunga nti mugenda mumusabira. Era mukwano gaffe atuliisa nkya yonnaku olwaleero bimu ku bigambo ebisinza okusooka otambula nga Mirundi agamba kyamazima ga Katonda mu ggulu bwe ndiba nfudde temuntwalanga mu kkanisa nagaana okugendayo nga ndi mulamu kale ne bwe ndiba ndi mufu temuntwalanga. Egende ekyengera ennaku ezi waliwo ente yaawo njolekere ewaffe mu kyalo bantambu nga abantu ku butale bwonna babayimiriza ne balabake ngumi neetokota balaba Mirundi musajja waffe agenzi
Nabatami fuba baweba somi, baba nyana yiru, si walaji, saka la ba walaji, kutabula mkolo guwano. Nabaganti mzibana yivu yifa, si wali ya jawa na mulambu guwano. Sukundu ala mchachu ichi, mwondi chibi kundu mirayo. Sisomi yunga andichi, ndi njewe ndi sisoma mchachu. Newabira wimu. Choka matema kutuwala nga mchachu. Haa, waka. Wakusabide waka. Ye, jafari ya jasabe, abe dini ya fibajeba sabe, abakatulichi basabe. Bigambo vya Joseph Tamale Mirundi, mukana gafatulize bigambo vya byogeranga akyali mulamu. Yagenda maso n'okubanga ategeeza bali bafudde tebamutwalanga mu kkanisa era ng'akakasa nti bwe yali akyali mulamu ekkanisa yali agiraba ayina ensonga ze lwaki teyasabanga kale n'agamba nti muntwalanga mu kkanisa bannaddiini bajja kumpaayiriza osanga ssebo omuyaya abadde tasaba bw'amala okufa ne bamutwala mu kkanisa olw'okuba nti oba ayinamu kkasente olw'okuba nti mugagga atubu uliyawo nga gwabadde tayina sente naye ng'osaba bw'ofa tebakutwala anti ne za miso batuziyina kale mukwano gafatuliriza njagala okutegeeza nti ebyomu ku bigambo by'omukulu amayikiddwa nga Tamale Mirundi omukukunavu amazima asobodde okuba nga atuva ku maaso obulamu bw'ensi bwe buto buli era bwe buto bwongera okuba nga butambula njagala okutegeeza nti ensi bwetyo bweri ensi tolina ky'oyinza gigamba akaseera bwe kaba katuuse oba oli w'amaanyi oba tuli w'amaanyi akaseera kalina okugenda waliwo ebintu ebimu Katonda by'asobola okuba nga yeesigaliza era nga tewaliwo muntu mulala yenna asobola kubiyingiramu okugyako Mukama Katonda omusajja Tamale Mirundi y'omu ku bantu abazze boogera ebigambo eby'enjawulo era abadde avumirira gavumenti enkya n'omusanga nga agiwaana enkya n'omusanga nga awaana Bobi Wine enkya oluddako n'oddamu n'omusanga ate nga amuvuma kwegamba abadde bw'atyo nga obulamu bwe bw'atyo bwagenda maaso n'okuba nga abukwasaganya mpolampola kakati yakwatibwawo ekirwadde mukwana gafatuliza n'asobola okuba nga addusibwa mu ddwaliro bw'amala okuddusibwa mu ddwaliro ate eyo gye twasobodde okuba nga tufuna amawulire agalaga ndi Tamale Mirundi akake kadde kagenze maaso n'okubanga kagwamu gwatuuliriza enkya eyonnaku olwaleero era abakungubazi ab'enjawulo abakulu munda mu ggwanga erya Uganda bagenze maaso n'okubanga bateekayo obubaka obumukungubagira ate era n'okusaasira famire ye olw'ebyo ebisobodde okubanga bimutuukako naddala omuntu omukulu nga Tamale Mirundi mukwano gaffe atuuliriza buli mwaka ensi egenda maaso n'okubanga egenda maso n'okubanga efiirwako abantu buli mwaka egenda maso ensi n'okubanga eruuzinga abantu ab'enjawulo bw'oba tomanyi oba bw'oba togenda maso n'okubanga otegeera kati ekiro kikeso nnaku olwaleero nga bwe nsobodde okubanga nkutegeeza nti Tamale Mirundi ono yaliko presidential press secretary era nga ekirwadde ekimusse abamu baga nti ebadde kansa yali yakwatibwa ekirwadde kya kansa kubanga baga nti obuzibu bwavudde mawugwe ebihaha obuzibu egyo bwagenze maaso n'okubanga buva kati ekiro kibadde ssaawa nga 5:40 amane ne gagenda maaso n'okubanga gafuluma okuva mu ddwaliro ery'ekisubi Tamale Mirundi yagenze maaso n'okubanga assa omuka ogw'enkomerero baasooka okutambuzaawo amawulire emabega ne munnange ebintu bwe bitono ebigenda maaso n'okubanga bitambula mu mbeera bw'etyo tulibigenda maso n'okubanga bitambula mu mbeera bw'etyo ngabo nkutegeeza nti yaliko mu ofiisi ya pulezidenti okumala emyaka 13 wabula omwaka gwa 2015 lwagenda maso n'okubanga agobebwa era nga bwe nkutegeeza nti nga munnamawulire yatandika okubanga atambula ku mikutu egy'enjawulo nga n'olumu bamusasula okubaako ebigambo byayogera kubanga ebigambo bye abantu bangi badde bagenda maso n'okubanga babiwuliriza n'okwagala okubanga babitegeera Tamale Mirundi azaalibwa omwaka gwa 1994 bwe nkutegeeza era azaalibwa omukyala amanyikiddwa nga Mole Namatovu ate ssaako n'omwami amanyikiddwa nga Yowaana Mirundi be bamuzaala era nga bwe nsobodde okubanga anyongera okukakasa nti mwaka gw'2023 Pulezidenti Museveni waamulonda n'amugamba nti jangu tugende mu maaso n'okubanga tukola ffembi sobole okubanga tutambuza emirimu Museveni walondera Tamale Mirundi
yali omu ku basajja bali bakyasingidde ddala okubanga bavumirira gavumenti. Abasingira ddala obungi Mirundi ono temwamutegeera. Mwagenda okutandika okugoberera amawulire n'okumanya ensonga nga Mirundi yakyuka dda. Wabula Mirundi y'omu ku basajja abaali abaali mu opposition nga boogera ebigambo ebituukira ddala ku ggumba naddala mu gavumenti. Omuli omukulu amanyikiddwa nga Joseph Tamale Mirundi, omuli omukulu amanyikiddwa nga Charles Peter Mayiga Katikkiro wa Buganda, omuli omukulu amanyikiddwa nga Lubega Sseggona akali amaggwa munnamateeka oyo ate nga ye mubaka wa Busiro East, ssaako n'abalala. Katamale Mirundi yali omu ku abo era nga y'omu ku basajja baali abakambwe nga bw'agenda obugenzi ku radio n'atandika okuvumirira gavumenti, oyinza okugenda maaso n'okubanga oyinza okubanga weewuunya. Azaalibwa ku kyalo ekimanyikiddwa nga Matale Kalagala mu Kaliisizo Town Council, Kyotera District, era nga Tamale Mirundi mwana wa mwenda munda ya nnyina. Era njagala okutegeeza nti omu ku basajja baali basi y'omu ku basajja famire yali esingidde ddala okuba ng'esibirako olukoba olw'ebigambo ssaako n'ettutumu libadde bayina eri mu ggwanga Uganda. Amala gongedde okubanga galaga nti ono waafiiridde abadde ayina abaana adde ayina abaana basatu adde basingira ddala okubanga bamanyibwa abaana basatu abadde basingira ddala okubanga bamanyibwa. Kale nkyonako olwaleero mukwano gaffe atuliriza akake bwekatu bwe kasobodde okubanga katambula. Tamale Mirundi abadde ayina obugambo omu bwasingira ddala okubanga abantu babadde basingira ddala okubanga bamujjukirako bukootisa obw'enjawulo mu badde mutera kubulaba mubadde mutera okumulabako ku mitimbagano, mubadde mutera okumulabako ku mu bintu eby'enjawulo bukootisi bwe nga butambula nga bingi bwadde agenda maaso n'okubanga ayogera. Naye mu kaseera kano abaana ba Mirundi oba abaana batamale Mirundi bakyatankanibwa. Waliwo abamu abagamba nti abadde ayina abaana basukka mu 20 mu bakazi ab'enjawulo, abamu ne bagamba nti ate ffe awo tetubamanyi, babadde gye bali ffe twali tetubamanyi. Naye nga kyekyo munnange kye nsobola okuba nga nkutegeeza era basobodde okuba nga bategeeza nti bannaye abaana be babaddeyo bangi, abaana be baddeyo bangi naye nga temubamanyi. Tulindiridde okulaba ku lunaku olw'okuziika, omanyi ku lunaku olw'okuziika abaana bwe baviirayo oboolyawo ogenda okulaba olyaga nti munnange nange omwana ono wa gundi, oboolyawo ogenda okulaba nti munnange omwana ono temugenda maaso n'okuba nga mwerabira naye wa Tamale Mirundi. Negwe mbadde mulowoozo, negwe mbadde temumanyi, negwe mbadde mu kwega bituuka akaseera ne kakola ki? Bituuka akaseera ne bigenda maaso n'okuba nga bivaayo. Era Tamale Mirundi mukwano gaffe atuliriza nga bwe nsobodde okubanga nkutegeeza nti yasobola okubanga afuna oba yasobola okubanga awandiika obutabo obwali obw'enjawulo mu butabo omu bwe yawandiika kwe kwali akatabo ke bayita Bafunda ne Serwajja Okota. Bafunda ne Serwajja Okota kaali katabu n'awandiika akatabo akalala ke bayita Who keeps the president in power, ani akuumira president mu buyinza. Wano Tamale Mirundi bw'ogenda osoma akatabo kano yali annyonnyola ensonga omukulembeze engeri gy'asigalamu mu buyinza era nabaani abamukuumiramu n'awa ne fakitazi. Abantu abasinga obungi batunuulira omukulembeze ne bagamba nti bano omukulembeze w'amaanyi tasobola kuva mu buyinza. Mu katabo kano bw'okasoma Tamale Mirundi yali annyonnyola n'okwongera okutegeeza abantu pulezidenti yaani era kiki ekimukuumira mu buyinza. N'awandiika akatabo akalala ke bayita Uganda's Oil, Is it a curse or a scramble, nga Tamale Mirundi abuuzwa era agamba nti amafuta Uganda ge yafuna oil n'ebirala kikolimo oba mukatabo kano annyonnyola Uganda nga bwe yafuna ekikolimo ekya oil era ky'ovaola abantu bangi abazze bamwogerako nti Uganda tuyina oil naye ng'era ebbeeyi esigala yakaweereege. Ebbeeyi esigala wakaweereege. So yawandiika obutabo bungi
omuli akatawe kebaita Crossroads amasanga nzira na wandika akatabo ku Bobby Wine na wandika akatabo ku mafia bali mu government na wandika akatabo ku litadikano kiza BSJ na wandika akatabo kebaita abanyampi n'obutabo obulala butabo omukula maikidwa nga Tamale Mirundi bwazze awandika era munnanga muno mwazze ateeka bukooti singa omu ku bukooti bwe yagamba yagamba nti bw'oba oli mutamiivu n'ogenda mu bbaala nga tonaba kutandika kunywa mwenge sooka weetegereza abawala abali mu bbaala nti weetegereza omuwala asinga obubi mu bbaala naye bw'onywa omwenge n'olaba omuwala gw'osanzeewo nga gw'osanzenga mubi ng'atandise okufuuka omulungi dduka oveewo kitegeeza nti omwenge gw'onywedde guba gumala bw'otuuka mu bbaala egasooka weetegereze bw'osanga omuwala gw'olabye nga mulungi gw'osanze nga mubi ng'atandise kufuuka mulungi dduka ove mu bbaala kitegeeza nti omwenge gw'onywedde gugenze maaso n'okuba nga gukutuuka ku mutwe era munaye n'addamu n'akola zikooti zendala zaali mpitirivu zeyasobola okubanga akola n'aga nti nange eno kangireke naye nga gwekyoboma nti Tamale Mirundi musajja wattu gwatuuliriza amakya agonako olwaleero amalibu egatu bagongeddwa okubanga gafuluma esid era nga galaga Tamale Mirundi obulamu bwensi mukano gafatuliza asobodde okubanga abusiibula abasinga obungi mbadde mmanyi mutabani wamanyikiddwa nga Tamale Mirundi junior gwe mbadde musingira ddala okubanga mutegeera aba gwe mbadde musingira ddala okubanga mumanya naye nga bwensobodde okubanga nkutegeeza nti waliwo ensonda endala ku mukutu ogumu yali ku radio mu kibuga Kampala eyo n'ategeeza agenda maso n'okubanga ategeeza n'agamba nti yayina abaana bali eyo 20 n'okusoba ye kennyini kati tumanyi oba bino yali abyogera mu kusaaga oba byali bya ddala naye we yali ku mukutu ogwa radio eyo nga ayogera abategeezaga nze gwe mulaba nazaalazaala dda abaana n'abaana bange basoba mu 20 n'okusoba kale kyannaku nnyo nti Uganda esobodde okuba ng'efiirwa omusajja nga Tamale Mirundi era mukaseera kano mawulire gannaku agatambula mu ggwanga Uganda olw'okufa kw'omusajja oyo amanyikiddwa nga Tamale Mirundi bwekyo bwesobodde okuba nga kitambula era nga bwensi nkutegeeza nti okusalawo kubigenda maaso okusalawo okubeerawo oku Katonda yasalawo nti ekiseera kituuka oba olina ssente oba toyina ekiseera kituuka ng'olina okufa ekiseera kituuka ng'olina okufa oba ssente oziyina oba toziyina naye akaseerako bwe kaba katuuse ebya ssente tonyumya tulabyeko seba abagagga abawera ng'oli abadde mugagga nebamugamba nti owaayi tofa sabaako ssente z'osasula oleme kufa ng'asobola ozisasula n'atafa naye njagala okutegeeza gwe mukwano gafatuliza akaseera katuuka ekyokufa Katonda yakyesigaliza ekyokufa Katonda yagenda maaso n'okuba nga akola ki ekyokufa Katonda yagenda maaso n'okuba nga akyesigaliza kale mu kaseera kano n'ensonga za Tamale Mirundi bwezityo bwe ziri bwezityo bwe zongedde okuba nga zitambula obulamu bw'ensi bw'atyo bw'asobodde okuba nga abusiibula okwo kubadde okuyisizaamukko ku biki ebimukwatako kakale katusobole okuba nga ate tudda ku pulogulaamu yaffe n'okutunuulira ku biki ebigenda maaso n'okuba nga bitambula okwetooloola ensi yonna gw'atuuliriza